research nti yadde abantu bade bakwata obuyinza ne babeera mu ngalo tebakuuma kigambo kyabwe semateeka yaffe okiraba ntebereddwa mukisa kufuga kukola wane Uganda ekoledde ku mufuzi omu nebanga ekyusi bw'emirundi egisukka mu esatu kitegeeza ki kitegeeza tetukyasobola kugenda mu nsi okuddamu kulwana okomyawo obuyinza nga tweyagisa mungu obula okunoonyereza ne tumatiza bannaffe abali mu buyinza nti enkola eno yeyandibadde nnungi. So olutalo lubadde lunene nnyo okusoma digiri eno nsanze obuzibu bungi nnyo olumu nagendako ne mu lecture room nagendako mu kibuuzo olumu nga ndi kumiko naye nga nina okumaliza digiri. Graduates for lunch. So, as we conclude today's function.